Waliko kakala mtaye muziki yena jese kwate ngo tuliza sakono tuko velera ukosa kubuza kono kwani za kwanze kakala mbe ansa echiriwo lutalo uli wakati wa Salvador comedian sakone kalifaga naga ebibalwanya sagala biyo gira nyo wabula ngena biyo kutera kwa vutezo biwulire uliriza no wege ndereza chimoku chimo uja bite gira aha so echibalwanya chechino amanya nedobozi bampita kalifa aganaga olwalero mpostinze kifana nchino okuexposinga Salvador n'omuntu gwakola naye gwakozesa okuba YouTube channel zaffe omwana gwali naye umredi yoyo omuvubuka gwasindike waffe n'atulimba limba nkola ne Salvador channel zaffe bazitwala botachifako najimaji nga kuya Salvador nafuna subscribers banji ne followership nyingi gwe tusobola chimanyi iyonge ebula Salvador na mwega ilida nkoze chenso kula chona ngeze kupolisi nkoze zaba Emma Karosi driver wange nkoze zaba abantu bangi nyo netunonyo yomwana na abula nenga abira ne Salvador gwakole batambula bonna babira bonna Salvador yatuka ya nakwe kwa omwana oyo twamukubira ne police ntungamba Salvador producing omwana uchivemu Salvador ya Ghana yasigala protecting omwana nengeza kutugeza kuchuna chuna nendeta wa Emma Karosi nendeta wa ntuko nanga wichisuka Salvador ya Ghana yefula chiwaji mbu ye untouchable tetuna chatusogula mukola ya gende wa presidenti nga Salvador tena gende wa presidenti ya laine mpise nungi nga mtu waliku ground yogira na ye ni yafuna amalala ayogeza bukambwe nga bwali untouchable ngeziza kukula chensogula nengira nga bafandi bangewe nabagamba nyizu kwanzi sina sente isasula polisi na ye ninda kusaba fani bangi tubanje chano ya Feri Salvador banange chano yange sijifunanga nakati era ne muziki wangu mpya enyimba zange zonne mpya sala ya muka master analyze bulaya chiri evident teziri ku chano yange ya YouTube why singamba de chano ngirina nyizo kweko tugera ne ngwata chano de music ne muteka ku chano itali ko bantu ne mugene mu kirabe for 3 months si accessing emails zange we nyine mwana wa Salvador yampede walu email aba TV China jibaita CGTV China Global TV yampedeza email to discuss about the influence of Bobby Wine on Uganda's music politics and the music industry in general influencing zetia abavubuka na abayimbi kuingira politics interview nalingenda jikola okuva olumwe byebiseera we batandika okumbulizaabuliza Salvador batandika okumbuzaabuza bambuzaabuza nange neneebuuza kati Salvador oba wagende wa president kale kimulimu kyogwa kutwaza wa president yokusiima okukuwa ebyo byakuwa kiki kyogenda omukolera nze nganze natiddemu nendowooza ne ngamba olekawo wagenda mwe mwagendayo ne mufuna contract okwagala okucunya ffe okufuna engeri gye mwagala okutucunyamu oba okuba okengeri gye mwagala okutucunyamu wefula ntachebo ntisatisamu nga oyina baloya simanya biki wagende wa president sibitya wabula nja kusigala mnywerera ku kigambo kyange obulyake n'obulyazamanya sigenda kikiriza nze ng'omukulembeze Salvador oba onvumaki oba oyogera biki ne bobo wanewo muti omwamuvuma enjaga biki naye n'alemera ku mazima nange nyemera ku mazima gange Salvador chano yange jimpe tojja jibanga bubaza abalala omuntu wakwata mukyamu kiriza mumpicha nabyoyagala yogera byonabyoyagala naye kijja kugwa ompadde chano yange gwajirina atojja kuswala ompereza ze message mbu nkola proji yachi ate ugwe tobiri mu yega aba polisi wali ogera nabo bachi Emma Karosi o discussinga na ebiki kwe ku nsonga zanga to okwango gamba tobirimu ebintu obirimu naye obyegana Salvador nze nkulabudde ko nga chali wange tuwe bintu byaffe kubanga tugenda kulooza mbuno gugenda sanyuka gwonyumirwe ffe tubirenga tubonabona ffe nga tukaaba neddo genda kusanyuka mu kaseera naffe tulina kaseera ge tujja sanyukamu Salvador obanga oyina engeri gye weeyisaamu obubi eri banno tukusaba busapi weetereeze kubanga kati gino omulembe gwa kweyambagana Salvador ali mukwano gwa Bobby Wine nnyonyonyo ekisuse nga tukulabira nga tumanyi n'okukubira amasimu for comment about anything which happens ku Bobby Wine naye obanga wamuvaamu obanga otandisa kweyisa bwoti bubi ku banno is bad kibi nnyonyonyo ddala so byebyo nga obiwulidde kalifa katukusabira atakumira mpeera ku nkomere bye bye.